Omukubiriza w'olukiiko lw'abemiruka mu ggombolola y'erufuka Kibuyaga Luyombya Fred yeeyanzizza omuteregga olw'okubaweereza baabangudde mu nteekateeka eno. Twagala okwebaza leese kwebaza Ssaabasajja Kabaka bwe yasiima n'atuweereza abaseesa okujja okusomesa abakulembeze na mukyalo kyekukulembera abantu be. Omusomo guno gubadde mulungi nnyo. Sekaliga Simon omusesa okuva mu ssaza lye Kyaddondo akalaatidde Abaami okufaayo okulungamya era nga alipoota wa kugikola. Tolimbalirira teekateeka saako n'okuwandika alipoota kote ne ku kitundu ekirimu ekinusi ky'ennono ly'Obwakabaka bwa Buganda mu bukulembeze omuli obuyiiya okutetenkanya saako n'okubeera obumuwa. Ssennabulya Robert ono nga yalambika essaza lye Kyaddondo ategeezezza nti baagala Abaami bamanye obuvunaanyizibwa bwabwe kuba abamu bamala geekolera bye baagala. Omumyuka w'omwami wa Ssaabagabo Lufuka Nabulime Silivia akubirizza Abaami ba Kabaka ab'emiruka okussa mu nkola ebibasomeseddwa. Awo nno ze ndaba nga okuweereza tujja kuba butumbumira ate bwawuba asobola okumuyisiza bye batutumye. Bw'abadde aggulawo omusomo guno omumyuka wa Kaggo owookubiri akulira essaza lye Kyaddondo Oweekitiibwa Dr. Fiona Kalinda akuutidde ab'emiruka okuba abakozi ate wamu n'okufuuka ekyokulabirako. Ndemwa abagole era entanda gye mbasibiridde nti tubeere bakozi babeere bakozi ate bakolagane bakolagane n'abamyuka baabwe bakolagane n'ab'obukiiko bwabwe ne kansi okutuukira ddala ku byalo bajjuze obukiiko baabwe bakolagane n'abantu ba bulijjo ate babeere kyakulabirako mu kominiti gye bali ku nsonga z'ebyobulamu ku nsonga z'ebyobuyonjo okuziyiza mukene ennyama Kabaka gwe yatuwa omwaka guno bo bennyini Abaami babeere basaale mu kulwanyisa mukenenya n'okutaasa omwana okuwala mumanyi endwadde ezifa ku bukyamu katale Dr. Kalinda akalaatidde Abaami okubeera abasaale mu kulwanyisa obutabanguko mu maka. Mumaka era nga Ssaabasajja Omulamwa bwe yatuwa nga agamba basajja babe basaale nkuuma mwana ogw'obuwala ebintu ebirimu okutulugunya abantu olw'ekikula kyabwe obutabanguko mu maka ebyo byonna bigendera wamu ate nga tubakuutidde babeere kyakulabirako baleme kubeera nti omwami wa Kabaka oyimirira kazindalo n'oyogera ku butabanguko ng'ate gwe mukyala wo azze n'eriiso lyazimbye. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.